Lwachi batikitoka toli nabo chiche nsonga za chindaba na mira gama mugu yekago wasiga za imukwano go batikitoka abo kabata sibwa ngo ebintu byawe bikambwe mtuitire muko abaninira ko bulinyizi bajja kuyitira ko buyitizi obo kitegedde bwe batuka yatenga boogera bingi katajja wano nomusomera muno mga wano bwe tukola wano tukola bwe tuwatuka eyo nakuba okufa obufi abamu bambise n'okumbika kabata kikyotamanyi bamwyana nekyumi baddanga ku live ne bagamba yiga afudde nze natuukako ku live nga babika bamweyana nga kyumi amubika naye bamweyana yasanga ku live yanvuma naye nga ye yakambika emirundi egi mbu yiga afudde nekyumi nga baddawo ne bambika bakola vidiyo nga bambika guva okukolera muno vidiyo nga bulikadde oba omubika buli kibi ekyogera ku ye naye nga ye wasulanga wuwe kubanze bamweyana yasulanga ewange nekyumi bonna nga bajja ne basula ewange kati nno kabata nkubulira ki bajjanga ne bagula ne firiji ne bajjamu amata kati waloge nakubira ne mugamba asobola ntereka omutwalo kwaba babiri nakubira nangamba naye ssente wazoonoona nnyo ng'ogula amata kyokka nga bivanganywanga.